Gwokyali wano tonatuusa ge. Mbadde mmaliriza anko nga ngenda. Sente zo wazifunye? Nazifunye ssebo. Kale. Genda otuuke bulungi gyendi oli otya. Bulungi anko. Gye bali. Kale anko. Anko. Nze mbadde ngamba. Wabadde waliwo kyenjagala okugamba anko. Sente wasabye nnyingi naye nkugamba munayizo tetujja zisobola. Nawe tubadde naawe ebbanga lyonna. Ate kati tukwongeze byobadde olya tetubikusasuza. Ate gwe oyagala sente kukwongeza. Kakati nawe onootandika okucontributinga ku byokulya ebyawaka. Kati awo genda tetulina tabu twebaza ebbanga lyotukoledde. Awo beebale nnyo weebalire ddala tetunaafuna ajja mu ssente zaffe. Anti olabaye mubadde anti mumpisa bulungi kogwe kotusabe tukwongeze otwongeze. Nedda anko ekyo kyekyokunnyongeza kyonna kivuddeko ne ngamba wayika ngende naye nga sinnagenda anko mbadde waliwo ekintu ekibadde kyenjagala okugamba kubanga nze mbadde nkoze wano obukozi emyaka egiwera gigenda kati mwenda kitundu sebo mukaaga gwawe wajja mwaka kiwerabire n'okwerabira nedda bwe yajja bw'ati anti anko waliwo kyembadde njagala okugamba yogera ngenda ku mirimu anko olabaye kati nze mbadde nkulumirirwako kubanga kino anko n'otaseka kino kyamu obadde onumirirwako kwe kusalawo sebo onsabe sente tukwongeze. Kati olaba anko oyo maama ayina omuze omubi kuba nze mbadde njagala nve wano bambi nga nkusaasirako kuba obadde onsasula bulungi nga njagala nkubuulireko kwogwo omuze. Olaba anko bw'otabaawo waliwo anko omulala ajjawo ye kati oluusi kuba yasooka oyo mami yasooka n'aleeta nga anko nga muwulira amuyita anko Kasozi nga ajja wano ekiro kati nga nze baŋŋamba mami aŋŋamba gwe kano kannakandi genda oyingire kati nga nyingira naye nga mpulira anko Kasozi nga zze kati anko olaba nze anko Kasozi we yavaako kiraka ne banyiigagana n'amukola ki n'amukyawa kati wayitawo myezi ng'ebiri anko Bobu n'atandika okubeera nga ajja wano naye kati nga mbadde sinnagenda ne ŋŋamba naye anko nampisiza bulungi abadde ng'andabirira kati nange ne ŋŋamba kankubbireko anko weebeereremu munnange kubanga anko Bobu buli woovaawo olw'eggulo kasita ziwera ssaawa eza 2 ez'okumakya anko Bobu ng'ajja ziba ziwera nnya ng'onootera okuvaawo anko Bobu ng'agenda ng'olwo bw'agenda nga nze bampita siimula ennyumba siimulawo yera bulungi ettaka ligende tebamanya ng'olwo enkuba etonye tebamanya gwe tomanya nti anko Bobu yazzeeko wano kati era nze ngenze mirembe ekibadde kinzitooweredde lindako nakandi byoyogera obyogeza busungu obyogera bituufu kiki mbyogeza mutima mulungi kubanga nze anko ndabiridde nga taata kati kyova olaba njagadde mbikubuulire kiveewo ekyo ekintu nze era ŋŋende mu mirembe nga siina kyenkoze osobola okunyamba n'otosooka kugenda wakiri ompeeyo omwezi gumu sente z'obadde osaba nja zikuwa osigalewo bwe babeera bw'obalaba nga bazze onkooneko onkubireko nsobole obbasanga anti oluusi mbeera munda mu nnyumba maama ayinza okumpulira nga nkugamba abeerawo oba myezi wakiri nze ne bw'onookoonako obukonyi ku ssimu yange bete nja kudduka mbasange beerawo omwezi gwo ngenda gusasula zobadde oyagala okwongera ngenda zikwongera tosooka kugenda gwe mugambe dadi yangambye sivaawo kale anko nja kubuulira era oyo anko Bobu buli lunaku abeerawo olumulaba okujjako sande gy'obaawo eyo lyo tajja olumulaba ng'onyigako tolina gy'olaga bw'aba akugamba mugambe nti nagambye tosooka genda ebisigadde bindekere kale anko abakazi baabaaki engalo zange ziri bweru wanjima okyali wano mbadde ŋŋenda mbadde era mmaze okupaakinga nga ŋŋenda eyagambye ogenda keera ku baasi esooka ye anti kati ate olindaki sente tebazikuwadde bazimpadde naye maama mbadde nti tambula munaye sente zo nzito sente zo nyingi nnyo
tosobola kugamba nti omuntu awadde atukolera ate tukwongeze ng'olinga agamba wosula tugenda tandika ogera sandika osasulawo mama mbadde nsaba onsasi kubanga wabadde waliwo kyenjagala okugamba nga sinagenda nze sinabudde njagala genda kuteeka bintu byange njagala kukola byange kakati zino engatto ninzeeko nkulindeko okole ki mama waliwo kyenjagala okugamba ekikyate sitalina sente oba tolikiyazikuwadde mama tuulako awo nsooke nkunyumize kuba kino ekintu mbadde saagala ŋŋende omuntu wagambye okeera kati otwongeza sente ogera tandika osasula lenti anti mama olaba mbadde saagala bambi ŋŋende kubanga nze omutima gwange nange saabiragadde ogende kuba badde mukozi mulungi naye esente wayongeza nyenje olimba anti olaba tujja kufunayo omuntu omulala mama okwongeza sente si kuba nti njagala naye nagambye ankoona ebintu byankola bino byabadde nga nkola nga sinnagenda nga sisobola kugenda nga mama sibikubuulidde era mama nze wano wenva ebigere bino ne bwensitula neŋŋenda nsaba obeere nga anko oyo omutambulizaako nnyo amaaso otyo kubanga mama olaba wano bw'obadde ng'ogendako wano mu katale wano anko nga tannagenda ye anko nga ŋŋamba gwe nakandi yingira eyo mu nnyumba nga ntumaatuma obuli mulimu naye era wajja kutuma mirimu ye naye anko ye akisusa anko olumu nga ndeetera ebirabo naŋŋamba bikwete ekiki nakuleetera oba olumu angulirayo lolekisi nga akomawo wano ekiro wano wembeerawo nga nkyali mufumbiro nagamba nti toŋŋamba era tobetoola akukwana ye kale abadde nga ŋŋambako naye nze nga ŋŋaana olw'omutima omulungi nga ŋŋamba maama anaawulira atya nakawesa gwe yajja emanyama iye era maama nze nkubulya gw'ofuna omukozi omulala tomukkiriza anko kumusemberera kuba maama olaba abasajja kati era maama olaba yaŋŋamba n'okuŋŋamba mbona era muzaalireyo ekiki iye kati kulaba togenda ngenda kwongeza sente iye maama waddamu nagambira kagamba bwe pa mbipinga ku simu yange mbipinga togenda